kino. Amagye ga UPDF gaze gafaafagana n'abayeekera ba ADF mu Democratic Republic of Congo mu kikwekweta ekimanyiddwa nga Operation Shujaa. Abamu ku bano bazze battibwa, ab'omukisa ne basimattuka so nga abalala bazze bawambibwa oba okwewaayo. Olwaleero amagye ga UPDF galaze abamu ku bano abazze banunulwa n'okwewaayo so nga abalala baakwatibwa. Okusinga bano baana bato nga kuliko Abakongo ne Bannayuganda era ng'omugatte bali 48. Njagala okulaga eggwanga n'ensi yonna obutujju bwa ADF obutadde abaana mu butujju mu nsiko obuwambye abantu abakulu. Nagendayo mu nsiko nina myaka 8 natuseeyo mazeyo myaka 7 mukaaga n'ekitundu. Twatuuka eyo mu kibira abasajja nga bali eyo ne batandika otukozesa training okutuyigiriza ebintu by'enjawulo. Twamala training otupanga safari genda kulwana genda kukima mmere safari modulo ngezo. Tukitegedde nti abamu ku bano baaweebwayo bazadde baabwe eri abayeekera. Maama waffe yali yeebase budde bwa kiro ssaawa 6 taata n'atuza okukusa n'atugamba tugende ku ssomero ttaamu yatuuseeko dda. Ne muwalayo emyaka 8 mwezi emyaka 8 baganda bange abasatu mwe baafiira. Ntwala omukisa guno mulinya UPDF okuvumirira ne sekuvumirira yenna okukozesa abaana mu lutalo kiboonoona kibattira obuto bwabwe kyonoona obwongo. Bano nga tebannaddizibwa mu bantu abalala bazze babudabudibwa okubaze mu mbeera ez'obuntu era ng'omulimu guno guzze gukolebwa ba Bridgeway Foundation. Bannakyewa bano batubuulidde ng'abantu abasoba mu 4,000 bwe baakattibwa abayeekera bano myaka 5 okusinziira ku bibalo byabwe. And over the past 5 years, the ADF has killed 4,650 civilians. They have committed 10 attacks or attempted attacks outside Uganda. Outside the DRC. Bano era bagamba ba ADF balina akakwate ku batujju ba Islamic State ababavujjirira omusimbi naddala okuva e Somalia. Ko akakiiko akagaba ekisonyiwo kategeezezza nga bano kati baweereddwa ekisonyiwo oluvanyuma lw'ebbanga nga babudabudibwa. Okubawa ekisonyiwo kitegeeza nti kati ebintu byonna bye baakola nga bali mu nsiko oba bali mu rebellion biba nga tubibajjako ne tugamba kati tujja kubatwala mu kooti. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi.